Tutuse ewali venue baganda bange ekisaawe ekyajjudde dda kyokka abakyajja be bangi. Tutuse ewali venue ekisaawe kyajjudde dda. Lengera Abannayuganda bwe bayaayaanira enkyukakyuka. Lengera Abannayuganda bwe bayaayaanira enkyukakyuka. Enkyukakyuka bannange temwenyiga, temufanga temutuuse mu nkyuku musempya bannange mpola mpola temwenyiga Mityana yogedde. Lengera ekiri mu kisaawe Mityana eyogedde. Wulira okuyaayaana kw'Abannayuganda, wulira okuyaayaana kw'Abannayuganda okw'enkyukakyuka. Nnyabo! Wulira okuyaayaana kw'Abannayuganda amaloboozi ga nkyukakyuka. Fulaga zisomye. Ani yaleeta akafulaga bannange? Wulira laba Abannayuganda bwe bayaayaana bagende balabe ku pulezidenti waabwe. Lengera ekisaawe bwe kikwatiridde namungi w'omuntu. Bannayuganda balabye omuntu ali mu ssuubi lyabwe. Bannayuganda balaba omuntu alina okubatuusa balina ogenda. Bannayuganda balabye omuntu alimu essuubi lyabwe ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Laba okuyaayaana kw'Abannayuganda ekisaawe ky'e Mityana kitemye. Alright, ngenda kuba nkutwala ku stage essaawa yonna. Ngenda kuba nkutwala ku stage muganda wange. Ekisaawe kijjudde namungi w'omuntu abakyajja mu kkubo be bangi naye ate kino sikirabanga nze, kino sikirabanga baganda bange kandyoke nkirabe. Aya kankwale ku stage kale blood
Alright, network togitya tovaawo egenda kutereera. Bw'okola ensobi n'ovaawo ojja ssanga ate omukulembeze osanga ng'amaze okwogera. So totya network eyo y'ensonga etufuula ab'enjawulo mu control room n'oyo ali mu field. So People power. Zaburi y'okuminoomunaana bagamba nti akalulu kalamula ab'amaanyi era kalekesaayo ennyimbo naye okulagira kwako kwonna kuva eri Katonda. Tusobole twagala okwebaza Katonda waffe n'olunaku olw'ekitiibwa lweyateekateeka okufaanana bwe luti. Twebaza nnyo olw'omugenyi waffe omukulu muzzukulu wa Kayiira Kyagulanyi Ssentamu asibuka wano mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bugulu ewajjajja Kayiira. Katonda twagala okwebaza kubanga omutambuzza bulungi. Katonda waffe tuteekateeka n'ebbe atuukiriza. Katonda waffe
Kyagulanyi ono gwe obutumye ng'olina ensonga kubanga ensi ya Mukama n'okujjula kwayo ng'owanguza Dawudi nga yalonda Dawudi mu baana ba Yese omuto yali ku ttale ng'alunda